Kadi, tuli ku Ugandan lifestyle. Mwebale kutugoberera nze waso Emmanuel. Mulimu taje musinzira we nababuzizako. Buli mwaka deko eno ga kangobe lifestyle. Okola kya manyi nyo. Okola kya makuru. Lagamba ki omukulu Yusuf Kalule Zefa. Wali ku Zefa Motors kupaini. Oli otya mugana nga bale gobera lifestyle. Msajyo yatunde motoke za manyi. Era zagalo solo kuno nyako. Nitukuwe motoka. Wali ku Zefa Motors zao. Kya manyi dala Zefa nkula msiza. Webale nyewe ujio kwa saganya Anko Zefa. Kuzefa Motors kupaini. Kari, kuzira msambuzire muche nda mukaga. Nkaga munana atano mubili. Namba ya simu. Jio kuba kono yambi wa kusonga za internship. TV presentation, video production, ni camera work. Agama chio mkulu Christopher. Uli Canada kutumidi. Kari, katugende ku mkulu andugua Deus. Ngaye mkulu msajja mivule ama nyikiduwa anga Grunedi. Grunedi ino obuzibu ne challenge. Asimanyi binebiga ebitingana ku Grunedi waje bigenda mtu husa na waje bigenda mukomya. Lwaki? Grunedi ono atambulide ko nyo stories embi estali nunje estanyuma kumvuko kwa omutazi mbakari yangeno. Wakamalo kuba hit sister so tambula ate bali ko kuisinganya ke emboze esoka ezo kwagala bakadde emboze yokubiri kwagala bakabasibe emboze yokusatu kulya bisiyaga. Omukulu ono last year nga guwako yali mukyala we Nalongo Maggi. Nalongo Maggi Kaweesa yavaayo n'alumiriza abayimbi okwali Harmonize ne Kenzo mbu baalya Grunedi bisiyaga. Grunedi n'avaayo n'atwetondera era kino kyaviirako omukwano gwabwe ne Maggi okufa ne kugwawo. Emboozi n'ebanga eyise n'ebanga eggwerera. Era mawulire abadde agenda avaamu ebigawo by'ebisiyaga bigenda biggwawo. Waliwo omuvubuka omuli w'ebisiyaga omulala amanyikiddwa nga Beyonce Max Gio ng'omulabako mubifaananyi eyo Wycliffe Soko omuteekeyo gaayo no oba tumwetegereza olabira ddala ddeemu awedde emirimu olaba omukazi awedde emirimu naye nga gaayi muvubuka omuvubuka omuli w'ebisiyaga. Omuvubuka ono Max Gio ayina ka video clip ke yakoze nga yeepikira Grunedi era nga amusaba omukwano n'okumusaba akaboozi. Okitegeera nga amwepikira nga asuubira okuba nga agenda mukubanga amukozesa. Era yagenze ku mukutu gwa social media ndoza gwa Twitter kwenasaze picture eyo nga ataddeko screenshot ataddeko profile picture ya Grunedi nga amutaddeko ekigambo "This is my King Bey." Okitegeera I don't know. Bodu kam stationing situation inga zinonga musajja munnu akutade ku profile picture ye ayagala kulya kisiyaga kiche kigambo kuliko boyfriend ebigambo yagiddaka na akayimba ka Kenzo I mean akayimba ka Rema kano kibaita gutujja wane mwimira ka verse kagamba anti boyfriend your love is a bomb I'm your cargo noza let's fly in a chopper sibo kisiyo bakayimba. Then agata kuna mgamba, King Bey, Beyonce, Max Gio confesses. So, you know, ebitu bizibu. Ya mwisa King Bey, na amtina kwa simanyanga, your love is a black bomba. Yo, you know, I'm yours. Let's find the chopper. Musa jamune. Nama na agenda ku social media, na teka waka video clip. Na basamu ina mkasasa nyabu ya kalabi yeko, nganange muhidi na kalabi. Mbo tukashiyari inge, tukawele zeo na jikatuka. Grunedi achimanye nti Max Gio amwepikira ayagala kumusiyaga. Okitegeera kwegamba you know kyewunyisaamu nga bwe yeegomba kasava ye bwawulira bwe yeegomba aridingeko ku kasava ya y'omukulu Grunedi. This is very bad kikifaananyi kibi nnyo Grunedi lwana nga bw'osobola eno image ojejeko. Ola kuba press conference okole disclaimer ku bintu bino. Otherwise chine chunji kina kutakaria yo. Abantu wabade wako wali mkusoka kusonga za Kenzo ni Harmonize abantu bawa kusonyua. Era techatambula nyo. Na ya if it happens the second time now ogwasoka twaga mu why zindi bantu bali mkwewunza abamu ne baloza anti ne no mukwano kula yagwali gusoma mchala Maggi okutuwa hogera byayogera. Nekano guy Max Gio wabavudeo na confessing ebigambo nga bino mbwa kuyoya
Boroza bana Uganda baloza ati joli kati. Abantu agana okukula bidamu kafana ni ko muri webisiyaga ebyaddala. Bino bigombo sibya kusaga. Aso grenade wona oli ni management yo. Mufuwo okulaba anti arabe video no sharing nga bosobola. Grenade fu okulaba anti mukola disclaimer about the story. Omukulu grenade wefeko. Because tuina mugenda kutenga kunyola abantu ngebintu bitingana bwebiti. Abavuka nga bano kola disclaimer ngo bude buchali. Max Jom liwa bisiyaka. Video chemanya basinga mwajira biye. It's a very bad video. Omuntu okunda ku dali ko kusaba omuntu. Nsaba you know past like chiche tuliko. Gunet geza ko nyoro oze kuchindako otherwise career by ending up mitu yokusaka. Nze waso Emmanuel webale nyoko bango tukoberera.